بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكد بانجي الله نسوسكم ويبزا ربني من سيرك ويشتي والنبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم ربني ما ريبيو طاب تانيكم سمو قفقنو قوم سمو قنو قو قامبا دي أبوفوكا ممكولو قوم سيرا وبا أبوفوكا مبسيرا abampuliriza ab'ekitiibwa, mu hadithi emu rasulu sallallahu alaihi wasallam yagisomesaako yagamba nti ightanim khamsa qabla khamsin, wenyagira ebintu bitaano ng'ebitatebinabakola ki kujja. Naye njagala kujjamu ekitundu kimu mu hadithi eyo بيا جامنت وينجيري شبابك قبل هرميك وينجيري مبوفوكا بو نتن بكولتي كوكاديوا ابان بوليزا مازم مبوفوكا هو الفرصة الذهبية ناوكي كاغانيا akabalibwa okubeera nga zaabu, amakulu ak'omuwendo. Weebali abavubuka olwaleero nga bamanyi nti obulamu bw'obuvubuka Allah bwabawadde bwa muwendo nnyo. Ng'olaba otya omuntu ng'abadde abadde ne zaabu, tasobola kubeera ng'amujaajaamya, amutereka mu ntereka y'obuvunaanyizibwa, amulabirira buli kaseera konna konna, mwegendereza nnyo. Waaba amutadde kakati n'obuvubuka kaaganya ka muwendo nnyo, fil umri kullihi, mu buwangaazi bwo bwonna Allah baaba akuwadde. Weesiimye gwe Allah gwe yawa akaseera k'obuvubuka obwo, osobola okubeera nga akaseera ako kyakalimu. Kubanga mu kusomesa kw'obusiraamu tugambibwa nti obuvubuka butandikira ku myaka 15 okukoma ku myaka 40. Obuvubuka butandikira ku myaka 15 okukoma ku myaka 40. Kati bangi mu basiraamu abavubuka abatatwala obuvubuka nga obuwangaazi obw'omuwendo, era Allah yakigenderera n'abutuwa. Kati ky'ova olaba kyetaagisa ddala okulaba ng'omuvubuka okozesa obuvubuka bwo mu ebyo ebinaggasa, ebinaakufiisa obuwanguzi mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, n'okubeera ng'owona ekibambulira ky'omuliro jahannamu. Oluusi abantu ababeera mu biseera eby'obuvubuka era batubeetwala ng'abato, naye olina okubeera ng'omanya nti omuntu oluweza emyaka 15 oggulirwawo fayiro yo, ekuwandiikwako buli kyonna ky'okola oba kyoyogera, nga kibeere nga kirungi oba kibi. Lutugamba nti nze ndakyali muvubuka,
bakuba kora njya kora bakuba kwogera birungi njya kubyogera nga nkoze eki nga nkuze niyo mvubuka akozesa obuvubuka bwe bimugasa era ebijjo mufunyisa obuwanguzi n'okuwona Allah subhanahu wa ta'ala agenda musikiriza mu kisikirize kye olunaku tagenda kuba kisikirize okuggyako ekye kyokka Allah olunaku lw'enkomerero fenna tumanye obulungi nti Allah subhanahu wa ta'ala ku lunaku olwo agenda kusembeza enjuba ebeere ng'eyakira mu kigero kya mayire emu nga nabbi byetugamba sallallahu alaihi wasallam beyogera mailan amanyi baagenda banyonyola ekigambo ekyo ne bagamba nti boolyawo mailan yali ategeeza obuwanvu bw'olugendo nti mayire emu abaa ne bagamba nti mailan kigambo kya luwarabu kitegeeza akati akasiiga wanja ku maaso bo baagamba nti ako kayitibwa mailan nako tetusobola okutwala amakulu gombiri naye naawe lowoozaamu olwaleero bw'ebeera ng'enjuba eyakira mu mailo obukadde 9 n'okusoba naye obulaba otya okwaka kwayo ng'eyase n'abamu mumwe nga muwangaalira mu nsi ezirimu ebbugumu ery'amaanyi kati omuvubuka kyova olaba nga nabbi waffe muhammadi sallallahu alaihi wasallam bwe yaya akusomesa obukulu bw'obuvubuka mu hadithi emu yagambira nti abantu 7 Allah subhanahu wa ta'ala agenda basiikiriza mu kisiikirize kye watagenda kubeera kisiikirize kyonna okujja kisiikirize kye ate omuntu yenna Allah gwalisiikiriza mu kisiikirize kye oyo tagenda kubalibwa agenda kuyingira butereevu ejjana ya Allah subhanahu wa ta'ala so ate okusinziira mu kusomesa kwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba ni man husiba udhiba ti omuntu yenna gwe kayitanda n'amala abalibwako udhiba agenda kubonerezebwako muliro tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe okubalibwa okwangu kuleme kubeera kubalibwa kwakutwala mu mbuzi ekogga eya jahannamu kati nabbi kyeyava atusomesa n'agamba nti Allah agenda kusikiriza abantu 7 bano mu kisiikirize kye ku lunaku lw'enkomerero tegenda kuba kisiikiriza naye nzijamu omuntu omu ku musomo gwentandiseeko n'agamba nti shabun omuvubuka nasha'a fi ibadatillah eyakulira mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala kati njagala olwaleero gw'obuvubuka eyabuvaamu sagala olowooze nti anze nabuvubukamu kati ndi mu 5-6 kudda waggulu zaya akatambi emabega ddala wali muvubuka eyakulira kusinza Allah kubanga Allah subhanahu wa ta'ala tumusinza n'ebyo byayagala era byasiima awamu n'omubaka we Muhammadi sallallahu alaihi wasallam era mu ngeri y'emu Allah subhanahu wa ta'ala bisoo mu kusinza okwo kulimu ebintu bya mirundi ebiri mulimu byatulagira byagwatteeka okubeera nga tuteeka obiteeka mu nkola ne mbaamu nebyatugaana byagwatteeka okubireka kati weebuuzeemu nti gweoba wabubuka obubuka obuvubuka ddala bw'otyo obuvubuka bwe obutambuza naawe abuli mu kiseera kino bw'obutambuliza mu mbeera eyo
Atino ampuliza omuntu yenna alagajjalira obuvubuka bwe n'obulagajjalira fishahawat nga gw'osazeewo butambuliza mu bintu bya bisikiriza bya bwagazi era nga gw'olaba nti obulamu bwe buteekwa okubeera walmaladhat n'ebyobuwoomerevu by'ensi eno nga gw'osazeewo obuvubuka butambuza bwotyo khaaba wa khasira muvubuka gwenkugamba nti oweebuuse era ofaafaaganiddwa obuvubuka bwo ofaafaaganiddwa omuvubuka era bw'obeera bwotyo in maata faja'ata nadiman senga kakutanda allah n'akutta kibwatukira ojja kuyingira mu kwejjusa ng'ate okwejjusaako tebukyakuyamba kyova olaba tiomwogezi omu bwe yali ayogera mu bunyiriri bwe yali asomesa omuvubuka yagamba fakam min fata amsa wa asbaha dahikan bameka mu bavubuka oba omuvubuka bukeesa n'awungeeza ng'aseka waqad nusjat akfanuhu wa la yadri nga naye essaana zaatungiddwa dda nga naye tamanyi ng'olunaafa ekibwatukira bebba nga batumya abo bantu gye baaziteekateeka edda era nga wiziri nali nkyaliko mu kibuga eyo ngaekatwawo waliwoyo abatunga essande ezo ne baziteekaawo kati siruganda ampuliriza omuvubuka teweebaala n'owungeeza ng'oseka n'owungeeza nga weejabaatira muvubuka olina okumanya nti akaseera konna allah asobola okutta kibwatukira ndoza weekyeyiseewo ng'emu n'ekitundu nali ngenda kampala ku luguudo lwaffe luno lw'emitiyana etutuuka mu kkoona lyebulamu twasanga waliwo omuvubuka ng'emmotoka yakamubba nga mubisi n'akalirawo kyeyali tamanyi nti olugendo lwagenda okutambula te eyo embeera egenda omutuukako ate kyenjagala omanye ng'omuvubuka wa enharama bw'onoobeera okaddiye kubanga obulamu bw'obukadde weebuli nadima ojja kwejjusa ojja kwejjusa ng'era okwejjusako tekukuyamba bwe wali okyali muvubuka nti wakola ki lwaki wejjusisa mu biseera bino eby'obukadde nga n'amaanyi gakuwedde ng'oluusi n'amannya agakuli mu kibo tokyasobola kulya ennyama nyina nno kyentegeeza ku ludde olwo toyinza okusanga oluusi omuvubuka ng'alina nesi yeeyisizaamu mu buvubuka bwe bw'atuukeyo mu bukulu n'asobokayo lusa obwannaddiini bwe naye ng'oba oliawo oluusi abwolesa olw'okuba takyalina busobozi bwakukola kyeyali akola mu buvubuka nga oba oliawo kikyamu oluusi nga yejjusa olw'okuba nga teyasobola kubeera ng'akola kyateeka okukola mu buvubuka bwe kyolina okubeera ng'omanya omuvubuka mpuliriza nti bw'obeera ng'obadde ofudde inkata amaluhu emirimu gyo gyonna gikutukawo teriyo afa n'asigala ng'emirimu gye gikyatambula gisobola okubeera egy'eddiini oba egy'edduniya ekyo nakyo kimanye ate tewaliiwo nti kufa
aine mi yake jenje wuro ruso yana dan sai ga sanato wa kufa didda ndoze yo cha era wani mwenjo gerero wizo kusanga nga bavubuka Allah bajuru dembramano bayitirifu nga senga bakomanyiziba mu kifo kimu osobola okufensi siyo kufa kwawo ate njagala omanyi bwabanga Allah kadiza inhana dhahruhu kijja kutuuka ekiseera omugongo gwo gubendebende eyali ayesimbanga okwesimba tekukyasoboka okakakukakeni nga tekukkiriza sekyo kyo kyokka wadhaifa kadamuhu ebigere bijja kunafuwa muvubuka mpuliriza Allah wana kuwangaza nga n'amagulu go ganafuwa nga tekisobola kutambula ng'okekejjana bukekejjana nga mu nnyingo z'owulyamu ebibwatuka bitaalimu si bigere byokka wadhaifa sam'uhu n'amatu gajja kunafuwa na matugo gajja kunafuwa wabasaruhu n'amaaso go onoogenda okulaba nga ng'oli omugamba ogamba nkyawulira bulungi yogamba nkyalaba olwo otandise n'okubeera nga weebika wekka neweebika amatu neweebika amaaso kati obulamu kamu mbere fanako bwetyo fala yaqwa ala ma yuridna al a'mal as salihin aradaha obatya sobola kubera ngo funa amanyi kwebe biyagala okukola mirimu emirungi bobo byagadde bikola tekyasoboka nakatono tekyasobola kugenda mu muzikiti kusala salatul jamaa tekyasobola kusomako Qur'an amasudi galaba bukadde ayi batugamba nti kakulu asomba kakyova olaba waliwo ebigambo by'abakadde baffe basajja bakulu bye baafulumyanga nga biraga okwejjisa kwabwe ku bulamu bw'obuvubuka bwe bakola ki bwe bayitamu omu kyeyava agamba ala laita shabab yaudu yauman muwulirize singa buvubuka akomawo olunaku lumu fa akhbirhu bima faala almashib mubuulire bukadde kyankoze nga bukadde kubye byo wenna tokyasobola kubaako kyosobola kubeera ngaokukola era kyava omwogezi omu era neyayogera n'agamba mu bigambo bye n'agamba nti ma aqbahu tafriit ma aqbahu fi tafriit ma aqbahu min atafriit fi zamani sida tewaliwo kusubwa kubi nnyo kwebyo bikusubye nebikuyitako bisinga bubi ng'ebyo ebikuyiseeko mu kiseera ky'obuvubuka okuyitwako okubye ennyo kwekwo okwebyo ebikuyitako ng'oli mu kiseera ky'obuvubuka obuusubiddwa nnyo nooba mu buvubuka abo tosaaliramu mu buvubuka abo tosiibiramu mu buvubuka abo olemedde okutya Allah subhanahu wa ta'ala mu buvubuka gwe okola bikunyumira nabyoyagala obuvubuka bwe weefudde ssemugayaavu yakusitukako nakiro toyina akaseera kulako kusoma ku Qur'an toyina akaseera kakubeera ng'ojjukira Allah subhanahu wa ta'ala omuvubuka toyina akaseera kayinza kweera nga kagasa abantu obuvubuka bwe gasana bw'abantu okubaako ebyomugaso byobatuusaako kusubwa kubi nnyo kwekikusibye mu kiseera ky'obuvubuka kyeyava agamba fakaifa bihi
omuntu kale afanako wati omuvubuka ngeri ki kuye kiriba kitya ngeri ki kuye agamba nti walmashib shagal biras nga n'envizibu nyezo yenna omutwe yeebuuza naaga nti kiriba kitya kuye bwebikeera ku makya ng'envi yonna zimujjudde ku mutwe naye kirevu kyonna mbinjereere olaba n'olwensonga eyo obuvubuka oba abavubuka njagala okubeera nga kkubiriza ti kyali badde omuvubuka ng'omusana gwo gwekubirizeemu okubeera ng'osiiba ensiba eza sunna bwe ziri nambike mu busiraamu kubanga lwaki kubanga bode ye ekyayina amaanyi agasobola okusiiba naye osanga olwaleero nga teffe olwaleero abavubuka fe twerwaza lusazi olina akyetekako zalusazi zikola ki zinnuma sobola kusiiba zena enjala ennuma nnyo kati omuntu ayali siiba osuubira otyokuba nti olumu enjala kale allah aba tagikulumizza alhamdulillah naye era enjala erina okukuluma waali badde omuvubuka ng'ekiro kye fi lqiyamu waayo ekiseera oyimirireko tusomeseza kusolayo ekiro oba si kusaala ekiro osobola okukoleramu emirimu egy'enjawulo bwezuukuka ng'ogenda kuyingira mu kusaba osa allah omusabe by'oyagala zuukuka ng'ogenda kusomaku quran zuukuka ng'ogenda kubeera ng'ojjukiraku allahu subhanahu wa ta'ala zuukuka ng'ogenda kubeera nga oleta ku istighfar allah omusaba abeere nga akusonyiwa kubanga mu buvubuka bwo byokoze obimanyi mu ngeri y'emu wasaayaka ila almasajid obuvubuka bwo bukozese nakutambula kugenda eri muzikiti osale sola z'ejjama weetabe mu darusu oba madarasa ag'enjawulo agabeera mu mizikiti okusinza ku puroguramu y'omuzikiti w'owangaliranga bwere kubanga lwaki okyasobola okutuula wansi awo essaawa nezisukka mu ssaawa emu weewale nnyo nnyo omuvubuka okubeera ng'omusana gwo ogumalira mu binyumu osanga omuntu ng'ali mu kuzanja mweso n'osanga omuntu ng'obuvubuka abutadde mu ludo n'omusanga omuntu ng'obuvubuka abadde mu kulaba firimu n'omusanga omuvubuka ng'obuvubuka abadde mu kuzanja pool table n'osanga omuvubuka ng'obuvubuka abo ali mu kubeera ng'ali mu beti ng'azanya zaala menyeki n'osanga omuvubuka ng'okutambulako kwonna okutegana kwonna kuli ila masiyati llah kujemera allah lwaki obuvubuka bwo oli kaweefube wa kujemera allah subhanahu wa ta'ala abavubuka weesize eki weoyinza okulowooza nti obuvubuka allah yabukuwa bwa bwereere yabukuwoolye butaala era allah yina yabuuliza mu quran n'agamba audu billahi min ashaitaani rajim ayahsabu linsaanu an yutraka suda omuntu alowooza ajja kulekebwa kulya butaala gwe allah akuwa obulamu bw'obuvubuka mwakuleke kubanga gwoli muvubuka nnyo wamaanyi olye butaala obeere ng'amaanyi gagonna ogatadde mu kujemera allah ng'ate allah akulaze mu quran byayagala ne byatayagala n'omubaka nanyonyola allah byayagala ne byatayagala gwe n'obirekawo muvubuka bwo kyobaola batwakubirizibwa tibwoba okeesezza tolindirira kuwungeeza
Bobo ungezeza tulungeza tulindirira kukesa macha wenyagire mbola mbo tandaba kulwala ate wenyagire mbola mbo tandaba kubera ngo bakoze ki wafunde abampuliza bechitibo ndi kulugendo lwe obuvubuka mu mukulu gw'obusiraamu oba obusiraamu. Abampuliriza abavubuka. Abamulemedde okutegeera ekyengera ky'amaanyi g'omubiri Allah wakyakuwadde ng'oli muvubuka. Waneewaffe Uganda olaba omuvubuka neyeetikka ensawo ya kilo 15 kutereka kikono n'agirinyisa n'agitwala n'agitikka ku loole. Ate nga tatisseeko nsawo emu yokka. Oyinza omusanga ng'atisse ensawo 10 oba okusingawo era omulimu ogwo n'agukola obulamu bwe obw'ekivubuka ekyo kibi era sikivumirira. Ekyo njagala kukulaga maanyi ga mubiri nga kyekyengera Allah kyakola ki yakuwanga ggwe omuntu kubanga nkimanyi bulungi nti amaanyi g'omubiri ebiseera ebisinga gabeerawo nnyo mu kiseera ky'obuvubuka. Negolooza waki yakuwa olw'ensonga obeere ng'otuukiriza ebikakatako era osobole okubeera ng'otuuka eri ekigendererwa kyo. Bwaffe na tukimanyi bulungi tuyina ekigendererwa kuno ku nsi tuliko bagenyi, tuli bagenyi ku nsi kuno. Tuyina obutaka gye twava gye tuyina okulwana okudda mwena mukimanyi bulungi binjogera bwentyo. Jajjaffe Adamu alayhi salatu wassalaamu baamugoba mu jjana ne bamussa ku nsi kuno. Anaffe bazzukulu be tuli bagenyi ku nsi kuno, tuyina okulwana bwezingirira okulaba nga tuddayo mu butaka bw'ejjana yaffe gye baali batujje. Niyo omuvubuka tujja kubeera nga oddayo ku butaka buyo bw'ejjana gye twava ow'ennono wajjajjaffe Adamu alayhi salaamu nga teweefuddeeko. Mu buvubuka obwo nga Allah akuwadde amaanyi g'omubiri gezaako nnyo okubeera ng'otuukiriza amabanja gonna ageetaagisa agaakulaalikwako. Siga amabanja ga ssente. Tuyina hukuk ebivunaanyizibwa bituvunaanyizibwa okutambuza mu busiraamu ekisooka okusinza Allah iman emirimu gy'eddiini empisa ebyonna byonna byonna ebikola eddiini byetaagisa okubeera nga byonna omuntu obikuŋŋaanya obeere nabyo buvubuka bwo. Obukkiriza obeere nga bukkiriza bugumu gguluggulu mu Allah wo obeere nga omuvubuka emirimu gy'eddiini ogikola obeere nga omuvubuka empisa zo zirongoosa empisa zoggwe ez'obuntu empisa zo n'abantu abakuli okumpi empisa zo n'abantu abakuli ewala empisa zo n'abantu b'okolagana nabo mu mirimu gyo ebweru ebyo n'ebikwetaagisa obeere nga obikuŋŋaanya. Naam. Kyenva mulaba nti bwe twogera ku maanyi g'ekivubuka kiba kitegeeza nti Allah aba amaze okuwa obusobozi obusobola okutuukiriza ekyo kikwetaagisa. Era ky'ova olaba mu biseera ebisinga okuba eby'omutawaana ennyo
era ebyakabenje byebiseera by'obuvubuka mu bulamu bw'abantu oba mu bulamu bw'omuntu yenna naddala ggwe omuvubuka omusiraamu ampuliriza. Kubanga lwaki? Kubanga ebiseera by'obuvubuka kyova olaba nti Allah subhanahu wataala yabissaako okubalibwa okw'enjawulo waali kubanga biseera by'amaanyi. Ewe tukimanyi ffenna nti omuntu ono yatandika n'okubeera omunafu nga muwere aye n'akomekkereza obulamu bwe obw'ekikadde ng'era munafu ngeri Allah bye yagamba mu Qur'an, a'udhu billahi min ashaitaanir rajim, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin. Nti eyo Allah subhanahu wataala khalaqakum min dha'fin, yabatonda ng'abajja mu bunafu. Yabatonda min dha'fin ng'abajja mu bunafu. Ffenna tukimanyi emitendo gye twayitamu okutondebwa mazzi, kisaayisaayi, kinyamanyama. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan. Oluvannyuma Allah subhanahu wa ta'ala n'atuggya mu bunafu aye n'atufuula ab'amaanyi. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shaybatan. Kati wano wakati bwe buvubuka, kati wano kukomera agamba thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shaybatan. Oluvannyuma Allah n'atufuula oluvannyuma olw'amaanyi tubadde nago n'atufuula abanafu nga tuli mu mbeera y'obunafu ate ey'obukadde obw'envi. Allah n'agenda mu maaso nga agamba yakhluqu ma yashaa, Allah atonda nga bw'aba ayagadde. Wa huwa al-alimu al-qadir, Allah yamanyi nnyo yagenda ewala mu bumanyi. Al-qadir ate omugezi nnyo. Kyova olaba nga amaanyi gano Allah abadde agogerako mu aya eno agalaze agali wakati w'obunafu obw'emirundi emeka? Obubiri. Era kyova olaba nti ekiseera eky'obuvubuka abampuliriza kyekyava kyafuulibwa ne kiteekebwako hisaban khaasa, okubalibwa okw'enjawulo. Oyinza okuwulira nga mbyogera wano n'otebitwala nga bikulu, naye njagala omanye nti okuva lwaweza emyaka 15 n'otuuka mwana, okwo kugenda kubeera kubalibwa kwa njawulo. Ate bannabakubala buwangaazi bwo bwonna bw'oli kuyita obaoliawo Allah w'alisinza n'agamba nti genda yingira ejjana yange, naye gwe akyali mu buvubuka naawe yabuvaamu, oba kale ggwe yabuvaamu, olowooza ku buvubuka bwe wavaamu. Bagenda bo balola enjawulo. Kyenva mulaba nga nabbi waffe Muhammadi sallallahu alayhi wasallam kyeva atusomesa ensonga eyo ng'agamba nti la tazuulu qadama abd ibn adam yawma alqiyama min indi rabbihi, tebigenda kuva ebigere by'omuntu byombiriri ku lunaku lw'enkomero wali mukama we Allah hatta yus'ala an arba'in, kusanga an khamsin, kusanga abuuziddwa ku bintu bitaano. Hadithi ezimu zigamba bina. Nabbi n'atugamba sallallahu alayhi wa sallam an umrihi, ogenda kubuuzibwa ku buwangaazi bwonna Allah byakuwangaaza. Wangaala emyaka 5, wawangaala emyaka 6 15 fiima afnaahu, wawulamuki wawabuzikiririza muki. N'agamba ni wa an shababihi, awali ensonga era omuntu abuuzibwe ku buvubuka bwe fiima ablaahu, yabumalira muki, obumalira muki obuvubuka bwo omala okubunnyonnyola Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an maalihi, era obuuzibwe ku bugagga bwo min aina iktasabahu, wapaka saawa wa fiima anfaqahu, ate wabusaasaanya muki, obuuzibwe ennyingiza n'ensaasaanya.
Ekibuuzo ekirala, wamaatha amila fiima alima, wakola ki mu ekyo kyewamanya? Ki kyewakola mu ekyo kyewamanya? Kyewamanya, kyewamanya. Batugamba abamu abanyonyola ku hadithi eno, bagamba nti omuntu ku lunaku lw'enkomerero Allah ne baba ali asazeewo okubalibwa kwo ng'akuyisizza mu hadithi eno, oliba omaze okutegeera okuba nti ŋŋenda mu jjana oba ŋŋenda mu muliro. Kati njagala ggwe olwaleero ddala olaba mu buvubuka bwaffe tuyitawo, ddala gy'oli omuvubuka nga mu buvubuka bwe oyitawo, bw'olibanga ku bunnyonnyola. Kakati nno abampuliriza, tukyuse obulamu. Eno hadithi erisomesa kukyusa bulamu. Ekyova olaba ng'obuvubuka bwobanga buli mu buwangaazi bwaffe, tobola ni waaki ogenda bbuuzibwako, kubanga kitundu ku buwangaazi bwo. Era Allah subhanahu wa ta'ala yayagala atunyonyole nti mazima obuvubuka buyina okubalibwa okw'enjawulo. Allah tabukuwadde buwe kifo mukokko, buyina okubalibwa okw'enjawulo. Olw'ensonga eyo, ng'ate okubala okwo tekunnaba kubeerako kiseera kya bukulu bwa myaka, kya bukadde obwa myaka n'okudda waggulu. Kati kuliko kaseera ate ka buvubuka ng'okyali mu myaka egya wansi egitandikirwako. Kati abampuliriza, kyemba mulaba nti Allah subhanahu wa ta'ala atulaga ekiyitibwa obuvubuka, ng'ayagala tukiyigire ku nnabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nti nnabbi sallallahu alaihi wasallam tulaba muyafaayo nga Allah subhanahu wa ta'ala amutandisa okutuukiriza obubaka bwe bwe yamussaako ng'amaze okujjuza emyaka egyo kivubuka. Yamutuma ng'awezezza emyaka 40, ng'obuvubuka bukoze eki? Bujulidde ddala. Kakati insha Allah thumma insha Allah, mu kujjukanyako kwaffe nga tusuulira obuvubuka, tujja kubeera nga tubutunuulira okusookera ddala byonna. Nti Allah subhanahu wa ta'ala yalambika mu Qur'ani ekitiibwa abavubuka bangeri 5, n'ateeka mu Qur'ani ebyafaayo byabwe. Ng'ebyafaayo tubisomye, oboolyawo nga singa obeera obisomye, osobola okubeera nga obifunamu ekyokuyiga, naawe ekikusobozesa okubeera nti obuvubuka bwo obutambuza nga bukola ki? Obwetaagisa. Naam, bwetulaba tulaba nti bavubuka webali mu ddiini
abaaliwo mu bulamu obuvubuka nga bo bakimanyi nti eddaala lyabwe wali Allah subhanahu wa ta'ala okulifuna kijja kusinziira ku kigero kyebeewaddeyo n'ekigero bye bibatuukirizza. Gamba nga ekigero ky'obukkiriza baafubanga nnyo okulaba nga banyweza nnyo obukkiriza bwabwe ng'era bakimanyi nti obukkiriza bwaffe bwe bubokka obujja okututuusa owali Allah subhanahu wa ta'ala. Kyenva mulaba ti Qur'aani ey'ekitiibwa n'etunyumiza abavubuka. Ekyafaayo ky'abavubuka Allah kyayogerako mu suratul Kahfi, abavubuka abo ng'aboogerako kumpi ekyafaayo kyabwe kiringa kyekyatandika essuula eyo ne kitambulako. Naye abavubuka abo Qur'aani yaboogerako ng'ensonga ebeogezaako nsonga ki? Ng'ensonga ebeogezaako nsonga yali kulwanyisa bubuze na shirki. Abavubuka abo aboogerako mu suratul Kahfi baali mu kibuga nga kabaka afuga ensi yawaliriza abantu okusinza ebitali ani? Allah subhanahu wa ta'ala. Naye abavubuka bano bwe baafuna obukkiriza mu mitima gyabwe ne balaba tasobola kusobola mbeera efaananako bw'etyo ng'era Allah baboogerako mu Qur'an n'agamba a'udhu billahi min ashaitaani rrajim innahum fityatun amanuu birabbihim wazidnaahum huda. Innahum fityatun amanuu birabbihim wazidnaahum huda. Mazima bo baali bavubuka amanuu birabbihim abakkiriza mukama waabwe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah agamba wazidnaahum huda, naffe kye twakola netubongera obulungamu. Ne balungamira ddala aya weziri awo mu Qur'an sijja zigendamu. Allahi bansaasi ddoboli yaawo tulizitunulamu nga tusinziira mu Qur'an. Kati abavubuka abo bwe bamala okubeera nga bagaanye okukolaga ne kabaka yali afuga ensi eyo ng'awaliriza abantu okusinza eri Allah subhanahu wa ta'ala, bo baasalawo ne batambula ne bakwatamu obwabwe ne batambula ne bagenda. Bwe bagenda batugamba nti mu kkubo eyo nga batambula ne basanga omusajja yali omulaalo ng'alina n'embwa. Omusajja oyo n'abeegattako n'embwa n'etambula nabo ne batuuka awantu mu mpuku ne beewogomako mu mpuku omwo. Era ekyafu kigamba nti kabaka n'ategeera okuduuka abavubuka abo nayungula ejje ligende ligenda nga libalondoola. Batugamba nti ne batuuka omulyango gw'empuku ne batya okuyingira muki mu mpuku. Bwe baatya okuyingira mu mpuku ng'era Allah bw'atunyumiza mu kyafaayo ekyo, era kyatuuka ekiseera abavubuka abo mu kunyweza obukkiriza bwabwe n'okuba nga baali bayigganyizibwa olw'obukkiriza bwabwe, Allah subhanahu wa ta'ala yabawa obulamu obulungi.
ba ba yingira mu mpuku Allah subhanahu wa ta'ala na yeba samu mpuku mu emyaka bisatu mwenda emyaka bisatu mwenda nga beba sizza kweba kakoka na yate batu yibizanti watahsabuhuma aikaban nti wabaruza nga wabanga wabarabi wabaruza nti baraba batunula wabanga ukweba kakwa kwe amasuka itigazi viriza gasi gara gatunula atira Allah mizaga mati yabachi usanga kurudo wabadyo na yabaza kurudo wakono nga wembira yetu wafarachi jibarimu mkweba kapa ya mpuku iranga Qur'ani wetu la ganti amutu ya vanga isi wabari nga suru kufuna na ukutia kulimbeji ya bakurangachi jibara vanga mgembwa ya wawere kirako ya genda bo ya garemi demurujero wachi urujero mpuku awubari babubuka nebeye wayo kuruanji sobubu zine shiriki era Allah ekyafaayo kyabwe n'akiteeka mu Qur'an omuvubuka mpuliriza bine weeteeka kati mu bavubuka abo mwoli ng'olwaleera abavubuka ate fe tuwagira ebikolwa by'obubuze n'okusamira era abavubuka basobola okwekunga mu nzigya zaabwe ne balumba bakadde baba bakaddiye wawaka nga babalaga embeera gye balimu eteri nnungi eyeetaagisa okubeera nti wabaawo enkola gye bayitamu ey'okugatta Allah sana nakintu ekyala basobole okubeera nga bawona ebizibu ebyo baliko era olusi bakadde baabwe baguguba babapekereza okulaba nti sina chini baba we kukimukubi abawe ku kintu kyayo kubimu byalina oba muggo oba kikyonna bakitwale bagende babiri nga bagende mukola ki okusamira ne babera nga bakambwe nnyo era n'abamu abavubuka olwaleero obubbo mbwina mu bitanda ensawo z'abajjajja mwe muteeka ebigali mwazitungisa muzirina n'abamu abavubuka mwatungisa muyina embugozi muwanisa mu mayumba gammwe ebifundikwa byammwe mutaddaawo n'ebyo ebyefaanako bwe bityo ati abavubuka n'aboogeddwako wano mu kyafaayo kino Allah n'abawa obulamu obulungi gwe naawe lowooza abantu okwebakira emyaka bisatu mu mwenda gwe weebuuzeemu enjala yaabwe n'ennyonta yaabwe byamalibwangawo bitya Allah nga Allah abayiisa gweyinza okulowooza nti Allah atuliisa ng'asinziira ku mmere Allah asobola okugabirira ebitonde nga waliwo ensonga wate wali ki tewali nsonga obwo busobozi abukola kyabuyina era eki kyafa yalagala Allah akireete mu Qur'an okimanye ti Allah simwetaavu wa nsonga yonna kyeyava agamba mu Qur'an ti Allahu samad Allah yeemalira talina bwetaavu bwa kitonde kyonna mu kukola kyaba yagadde era nga bwola bwe yamalawo enjala y'abavubuka abo nga si mmere oba mazzi naye ate bwe yabaza okusa ne batandika okubeera nga bawulira enjala ne basonda busente bwe bayina ne batuma munnaabwe era ne bamukuutira tukwegeyiridde genda mu bubba tebakumanya naye ate bambi munnaabwe agenda okutuuka mu kibuga gye baava ayagala okubeera ng'agula ku byokulya nga sente ze bayina tezikyakola mu kibuga omwo nga zaakyuka dda erowooza mu emyaka ebisatu mu omwenda olw'ensonga eyo ekyo ekyafaayo Allah yagala akireete mu Qur'an tukiyigireko obudde bwaffe bulabika
kutu kutte tujja kubeera nga tusinzaawo awo naye ogomusoma twagadde tukutandike okukwata ku buvubuka mu busiraamu oba mukululo gwaki gw'obusiraamu kusooka byonna tulabye nti Allah ayina abavubuka biteeka mu Qur'an tubayigireko olwayo tulabye abavubuka bano abasatu abeewogoma mu mpuku genda okwata Qur'an y'olulimi lw'otegeera ogenda osoma ekyafaayo ekyo oba otegeera Luzungu oba otegeera Luganda oba otegeera Luswayiri ennimi zonna kubanga tumuyina omukisa nti Qur'an evvuunudde.